Kumuna ko program wana bichitu chagena mumaso nze kefas mayumba nino mwana mwana mifilosofa kaso Samuel kugena mumaso kuchakunyo nyola ikuota kutaro wakati wa Israel ni Palestine ni inga tukubutu tujitubide dala Israel jiava Palestine jiava Gaza jetia West Bank ingiria muwa bulituoge de kugamba tugeze na tujisesula inga tututuse tutanikide wale lutu wakoma walu likisi lulitu wakoma ngankula gaba sajano uweba sajesinze Uganda bagala batuweleze ku bantu bagala batuweleze ne kubulya ne nsonga ki ne bitundu byali byenkana byo bagenda okuteeka moyo yamani kiwanga Uganda ni sikimu no tubuli no jaone sio liza abantu bali baluza nga baluza bali bayino batu oloku watu wetu ti abaluza ati baba tu abaluza ati bayina tu aha era banji ku chief boundaries zaje banji bacha babiyogera ko mugeze nti bali bagenda okuleta abaisraeli nga tamanyi na yenge chitufu kyali ki nti abaisraeli ekirowozo ky'okubaleta wano chava kumusajja oli chembali ni gwenda kulambe we yatambula nala be bitundu naga bino byali kolera siyo de hasis abantu babalete wano ala bitundu kirunji nadayo namubulira yes era wano kwe kujituma Uganda ni scheme na yenge chama suma kitundu cha chigendo sali wako ku Uganda kali katindi lwakwa cha chitwalira mu Victoria ya bali baba balide bafune ku Victoria awali amazi bagende mpaka ku Djibouti yes bafune access kure DC. Deni wade paka kuleke Malawi. Awo naba wewa aba Yudaya. Singa Afrika batu, batu futiza tuwali chuulide. Singa baba leta. Tuwali ulide. Umuja tala ntali hey. Ya nyawo. Soka akati wano, ngechiwa kosa chino baso kane wachireta. Oku konvisi nga ba Yudaya, tituwa tuwala yo chakasera. Temporali di. Nti oruwa kuba wanye chitaba ntuwe Russia. Okubayiganya okuli mawanga agenja ulo katusoke atera shababa gobyeyo nabagamba tuwafune je tubale katubajeyeri tusoke tubateke Uganda yo bungereza ange kibalo kyayo abasajja bali bamanyi business bayina kusente bwe babaleta oja kusanga amasamba gakuze bali memwanyi bungereza efune mulerera yinje bazimba ebere productive era basetolaz abali e Kenya beba kabili ya chamber ini timu utufu rewe teko la nekolo negani ama finike vya ukulima tebabi manyi business tebabi manyi tali musubuzi buliyo tebabi manyi ebi rombe vibale miyo kusima so munonye ya bantube muleta government ya bungereze tu etuga ya lidide chamber ini nabi ulida na achivala anti yee ama Yudaya vajia kukola okay. Nazayo. Kakati bagenda okutuuza abayudaaya bagenda okutuuza Congress eyokubiri eyatule basa Switzerland lukumi mulwenda mukaaga so lukumi mulwenda ena Congress eno bagenda okujituuza Switzerland Switzerland yewali mnyuto yewali chije wali begirisi zenyo ebisele baita Congress eyo ku luno bayita abantu banji balinga mu lukaga 600 mulimu abakyala mulimu aba okuva mu nsonda zonezensi bachi mu America twagalayo twatwali na nyoba Yudaya eno twalinga bali se wanga nerero te yaliyo bali mujasa omu Ethiopia bali wo banje kitagambika yes Ethiopia bali yo Misri bali yo ogende bitundu byonna ebyo bya Morocco nga yonna wa Judea ba Yudaya kale yonna buli nsi bayitangayo nti oyo yanazayo information ababuulire bitesebwako okuvera sha kuva Australia kuva Argentina buli wamu bonna ne bajja bwe batuuka mu Congress siyo da asiza atuuka akamba naye kinshino tunachanjuya tuti abantu kamba omanye ebimu byo tubirekete tubibuulira yes, abantu tuwabuye ke imuti na ichi no katuchi wagambe. Biyete mubinyega kutuwa wagambe. Kakati chino wachireta mu meeting. Chokuwa tino wali wopulani ndala eyokuwa lete Uganda. Yes. Bwajanjula siyo de Aziz. Mkongresi? Jeba yite ebasa Switzerland. Switzerland. Ha, echi ali wali. Niba kubengalu, wama standing ovation. Yali bisibu. Omuyuda yali nempaka. Ezitagambika. Ati. Banange. Kakati wano.
yali afunye wo musajja mko Simon Maximilian. Simon? Maximilian Nodu. Ono. Baamu wo mulimu gwa kugezaako kuba bantu bano lulimi baba kirize. Ekyo kubaleta Uganda. Era wano yagezaako n'ayogereza abantu ne bababuulira ebirungi bye kubaleta e Uganda. Wano meeting we yamala ne yekutulamu. Abangi abamukurasi ebisende byali akola abangi obasonga bali balina okwogera nawo naye lwakuba nti naate abangi baasukka ne reaction yasukka abasinga bakkiriza era omusajja ono Maximilian Nodu n'abamatiza nti bannange kino kiringa peyinikira kukakanya bulumi nti obulumi bwamusanze bungi bana abayudaaya abali e Russia bafa mu Europe bali bafa n'olwekyo okutaasa ku bulumi bw'abantu abo tusooke tubatwale e Uganda naye nga kyakaseera etwale lyaffe mu Palestine kikyaliwo naye tubatwale e Uganda abantu baagamba n'okubiwulira tetwagala kikibaatya nti bano bayinza okuba balimba tisobola kuba kyakaseera Engumeri yawe, kalicha yawe, nedini yawe, liwali. Baga lechife chitu kufu Yerusalemi. Baga, tebasobola kuwela wa watalibi intuwe vyo. Bali no kuda wali. Kakati onorua yogirabi nubahuli langawe mula. Era wano mwali mubasajja bakulu banji. Abakulu bola bila dala. Abali yambi yeko, baga nila dala. Kati wano kwaliko mgu wali baita Moses Gasta. Moses Gasta yagamba fe obabye ebyo tutaddewo ne movement endale yaffe twabukanye ku zionismu yamwe netandika yaffe tujitaddewo ngayo yakuza abayudaaya palasayimu ababaze Uganda mukole ebyamwe ne yegatibwako n'abalala bangi kakati wano siyode hasizi yatuuka n'atunula mu meeting Nasirika na agula necho kuogela. Shiyode kati ya uyakuba Azizi ya kolange ya kolanga sinika. Kati ya chiyama ye ya tandika ziyo nisimuli ye chiyo personi. Kongrese ya soka ya jirimu. Neno ya jiche ya linze. Ya tambu de mawanga ya tese ganyiza na wakulembeza abenja ula saba anjulide. Timubutufu e chitu kolera. Tuwa yogele ganyiza nebungereza. Netoge ya ganyiza nebalosti yudi family haba gaga haba sponsor linga. Bane ingecha wanuchinja kuba chisibu. Palestine. Ebitundu bya Musaba Sinai Peninsula tebijja kusoboka. Wabula balese option ya Uganda. Mama. Abasajja b'ekyanga olw'ekyanga. Era wano basaba nti katukutulemu ekibiina. Mwabakizo genda e Uganda musigale mu meeting. Fetufulumye. Nenga bebasinga obungi abafuluma. Abali batono. Nenga bamanyi bakuguba. Naye lwakuba nti kye baakola kyakwata ku buli omu. Siyode Azizi ne munne Nodu gwe ya Maximilian n'omulala Chemus Wiseman abali bakulidde kino basirika bati. Ku kye baalaba Siyode Azizi yavaayo kujja kwetonda. Nti yatuka n'abagamba bannange namwe muri yakitinze ne musuka okumanya bali yakitinga kwaliko mwana mulenzi bali bamuyita Vladimir Jobotinsky myaka 2-3 yali muyizi oyo yagwa wali nazirika n'okuzirika olw'okwogera obwogezi kwekyo nti eri kugenda Israel Palestine tugenda batwala Uganda nazirika kize kyalinga kivume okwogera kuba kye esuubi lyabwe lyonna liri Palestine wali Era bamanyi kyekibaleese kutwanju ya kikiddako ate babagamba kubaza Uganda. Mwana mulenzi naziriko oyo nagwa wali. Abalaba bakonga bagudde bannaabwe mu bulago bakaba amaziga agatagambika woowe tufudde. Reaction. Sajja ne kibasobera. So bagenda okuva mu meeting. Nabe kutudde mu Uganda kiganye. Era bano beekutulamu ne bateekawo n'ekibinja ekyabwe. Bazionist bali bakulembera Alfred Gibbons ono yali jeno yalwanako mu Anglo Boer e South Africa mu Yudaya nakutulako n'agamba fe ebyokugenda mu Africa mbadde ke South Africa byenda teri agenda mu Africa ne beekutulamu so okuva mu Congress eno gye baatuuza balemu okukkaanya
kuche Uganda. Kuche Uganda. Yes. Kakati wano wetandikira okulaga nti baani betu yino okwebasa. Mm. Abantu yamba basajja abo nebaganira ddala obutajja singa kizibu ekiri wano. Kakati wano wechigwa lukumi mulwe lukumi mulwe ndena. Mm. Siyo de asizi waitawo weeks zalinga satu nafa. Era ne mu meeting wano bambi yatulanga nga bamulaba amaanyi talina. Yali yalwa omutima gwali mulwadde. Nga bamulaba talina era yatuuka n'abagamba timutuufu mu meeting awo ndabika sijja kusobola. N'agamba James Wiseman timunda biranga Palestine. Mu meeting. Era waitawo weeks satu n'afa. Ye yatandika ye father of Zionism era ye yatandiko ayayayayaye buli mu meeting w'omulaba omulaba yali alina obulefu gwe batimba era ne bamuzika mu Australia siyo dazizi yatandika wo omutima ate bamuzika mu Australia je yali afa yesibuko je bali bakulira je bali bawangangukira tebali nansi baina basika jibali na era we bamba lufuno obwetwaze amalalo ge babi simula ni babi Isiraeli tebasaga tebasola kubileka soka akati bwafa James Wiseman na kwata munatandiko kulembera ndaba wa kakati ne munne ne munne Nord Maximilian ne batandika basiga abachalemedde ku che Uganda kuba siyo de hasisi yatuka na yogera ndagana yaba Yudaya ola bange migugu jibatuse mu bulago na ye ndayo kukiriza na bagamba kakati musale omukiriza mu fira era shane mu Europe mugande cha Africa je mwade mugendo kubera ne bire na gamba banaye bantu ba chikaji nga mwakava mukenivu mbasa kababa serasha batu wadene dedia ini baba goba na yomu saze wakili mubere muna kwe mufe mulemwe gende Uganda na gamba riba vyevyo mienda kuliza jininga nchita nsula utawuru mbunga nga munga anje vyevyo nabye nsani omusaji angachimu olabalaba muise treita kakati wa amalo okufa bache imzi uzi mani nebachikuatamu basu gaba chachifushi ngo kubalete Uganda ya debali bagani debali bagani che chijjo kutasa kozero bakoze chiwayi ekirala bakoze chiwayi babagana abasinga nga katona ate atawe bunyabafa mawanga galina ndi Russia Romania akuganiga takimeni sage twogedde ko bisere byali bitundu bya Russia nga abafeyo jo baba yiganyi nyate bebagani kale baji ku bisubu bya balina bagamya ki katusugaye mugasubu gafuka ubavu bali mu Uganda ababanja gabali wote balina cha bali bali mu kiko bakola akola ku bulimu na yenga baba yiganya baba temule ekigenze wala ne bagano kenda soka akati chemuzu Wiseman nasiganga cha chipushinga ne bungereza balabo baba leta kati chiche chichiremesa era chiche cha tasa Uganda ne tuona ka abasajja bali baba leta singa kakati bali bade batusindikiza dandoza mu Sahara singa batusinga tulinga balalo ngabaga mutuvile twali badengana balalo twali badenga bano bagundi ba bushmen bola babambuti bapigimisa abo tibali mugabire eje twali badde munsi yafe oho yo abagalo manyo baya mu basi yamu kastabajja bavuka basetolaza atende babatwala ko uyiza moyinoko culture zayo bayino su promotinga ebya mwete mwina kubasembera amaliza mwe mwego biyewo oba mu Judaism ali wano singa Judaism ali wano singa abantu gaufe nakakai tuli ba Judai ba Yudai singo sanga eri amayumba teri kyaliwo ita mare kibanzo zikiriza tubaza tubaza alamu okwaza eh ene we mwakiri sanga ne mufuka aba Yudaya ne mukiriza obu Yudaya Obukiriza obukiriza no babu Yudaya. No kiriza ensikiriza ya Judaism. Yeah, uchaji. Mkwana na kiriza. Era chovala nti aba person ya basinga. Era wengambila bane ye di. E di ni nunchi na yi nevisifu. E di ni? Kaste suka extremism. Echi babu nyabu nyabu tusa kwa ula mpalasa ni na mu Yudaya na wichu mufana. Beba mu rumosi. Beba mu. Na ye chibawula nzikirize nnyo nabali oku kakati abapalasayini abamu abagezi nze anange ndwa kubeyo nze nabadde nakiriza do buyudayi nevu abapalasayini abakiriza judaizimu ne bakiriza okubeera wansi wa je bali mirembe tebalina buse ngwa te bagezi bagezi ne majje mu ebali balwanyisa abapalasayini bannaabwe bo bakiriza judaizimu nagafa okuddawo okubonaabona kubanga obusiraamu
tombulira staga fura ne bafuka abayuda yakati ero basanga bali mukusi babi fake byo era ne majje mwebali naye kati bana abagana fetu iba Palestine era twagala takali afe era twagala chi bebo bali mukulwanagana nabo nyati laba ndi badde wande kwani kilizo bani kilizo bawasa naye kakati andi bani badde kakati kak nono zawe nyati checho yes oyino komolebwa oyino kolachi ebizi jiveko omu ebintu ebyo ebyo bali badde babibajjako kasobi hey. Kiliza nofuka so na fera che chali tasa za bali kiza bali kiliza teli yo ba kiliza mu judaism nainga baina bye bali ate bali batakiliza omu judaya ya yeah. Muganda wange tabera hafu mu judaya bela complete bagama si ya sole no stijia bali baina indoctrination yetegambika ngane musala ne tola echo choka ekitabo ekitukuvu muchi risayitinga buli wiki bakutolea kontinyo ja kusoma Isaya chapter soka okoma kuno kuna wiki yo nange kuli mutwe ngoji ojinyonyoleva mutwe ne wali genda ojasi galochi somola binyumiza abana nga toyina bayibo na abana babikwate mutwe na abazuku chokola basobodde okubikwa eliyo kakati nga written tola ne unwritten oba oro tola tolanga yo ya mumwa bagenda bajikwata bukwasi mutwe no jinyumiza aliddako naddako na jinyumiza aliddako obache je kitabo katunda chiyagamba Yosua nde kitabo kino te chivenga muchi amateka kagavenga mukamwako bayinanga bikwata bukusula ngabo yogedde waliwe mpandike omuli ebitabo bino bichamateka bichi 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 ne wabera bino biye bakwata obukwasi mumwa lwakwa bamane babiwandika mu nabiyere kitabo zo bayita talimudi eita ee baina bitabo binji byebongereza ako ngane yebabi kwata bukwasi ne wogende Russia abinyumisa omwana ngawe byali no mwana nabinyumisa omuzu chovola anti ne bafa wano ne bagenda ku Mars muri bazanga Judaism weli ekitali ku madini malalate shauti baba extreme yanche kugambi denti ekintu kyabwe bacha era sensonge zibayiganisa buli we bagenda chovola abayina kuba nansi yabwe babye kolere yo basinze yebintu byabwe soka akatia kakati wano ebyo nawe bigwa yes. Abasajja bano basigala bacha pushinga skimu ye Uganda na yewe ntandika okulaga wawele mero era wawe tuonera abantu abenja ulo bavayo ne batandika okuwakanya mubano nga mwemuli umwana muwala bali bamuyita Menachini askini no mulenzi Menachini askini ramadengi tatu nkunku mudo kutunda mu wala ingi ya kola bichi yali Menachini rukwe mulwende na bali bayina gundi je bayita meeting oba back to kola Passover yes. Festival mawanga agenja wulo kati wano bali mu Vienna bakola ebikujjuko ebimu ku Passover ebikujjuko ebyabwe mu bikujjuko ebyo omusajja ono Maximilian Nodu gwe bakwasa ogw'okumatiza abantu bano bakkirize Uganda agenze Vienna mu bikujjuko by'Abayudaaya Passover mwana mulese yamutemula Omuyudaaya atemudde mu Yudaaya munne mbo mu promoting otutwale Uganda tubakege olwo kakati situlage badde mitima gy'abantu efuse ya mubiri mwaka kyogwo lukwi mulwende na Kuhu, so kati yisi na hiyo robata andiso kumayati ya tusobolo koze samanyi nitufosi ngechitu kati ababa deba ziyo nisti abali mumirembe tutula Vienna na tutesa tutula muchi bata andiso kule ngerecha osobolo koze assassination ni mufosi nga polisi o robata andiso kuma militaristi bate mumu robatisi bate mula nodu ya deyamana nasi matuka isasi ya limirabu mizigo bote Ati chisinza kubika bya piso. Piso ezali we bisere bye sisinga. Ngo ino kusemberera omuntu okumpi. Noso mukuba. Esalinge za kakati zirivolva za andizu biladale chiwera.
So kakati chichata sobote. Aja mwomba gairi msajja mekete mwere agiza kodi meketa kwa hili nyonyo kwa no, nende vyo bibera wo. Mu Amerika siyodwe Roosevelt. Yafuga ka Amerika. Yes, na jako ni mwafirike enu nate njofu za fera. Senga tuwa hitu, tuwa riba detu muwabida. Ya tanga meka. Yajia kuyiga. Olava kukule mbeze na jamu mwosa Afrika. O kuyiga. Na mwala gaa pozi nze kuliyofuri ya febalise. President wa Amerika bazeno kuyiga njofu. Siyo dure. So, yali sajia dene, yali msajia mnene ngensu cha yoka. Roosevelt. Siyo dure Roosevelt. Eroyo ye yagira ukuzimba Panama Kanalu. O kusala, nebasala Panama, nebasala etaka, nebateka wo, nga wala Suez Canal. Siyo dure Roosevelt. Oyo. Roosevelt ye simba wo, na kutulamu Republican Party. Ngebi ni munupu. Nupu. Nupu yao. Yafe wano. Bichi. Ebyo kuruana gana. Ati wano wano, jasi uwerufu. Ati wano uwerufu na hila umaliza babo besunyi. Techika. Kwela bisa. Tumaisi ya baite ngombe ya tuwa labisa. Ati mwanane we. Juki na ulabisa bakula bisa. Yenjawu. Ati kuteleza chibi na siku wano. Ati cho ino kumanya anti. Ebi nitu ebyo. Sokurati yali musa jamu kesi. Na afulula abantu. Na yoro ama kesi geba agama. Yamaliza ye creating deba enemy. Yeka nyini. Ojiotio musajja kakati katugezeze RDC. Tuza mulukunga na abantu watu denga lunano. Lokubo limugezi. Mbeira njogera noja no mpakanya. No fuli ya dalo omusiru. Ngaruachi mkutu. Ruachi sidei nangene. Oza yeso echamu yiganyachi. Abantu wa lunane batani kubuta kukiriza. Ni wakamba yiyo musajja afulude RDC wafe. Onodamu oku ogera. So kari abasi ngate bachi agala. So ila kusirika muko. Woto silika nomufu oja kuswazo ya silika abiveko oswazena dako murizo ningo oswazena daka dako tajia kukiriza sokura tiche cha Musa Yesu cheche Musa kusiru wazanga bantu bano baluwa ayuda abafarisayo basa bakubomu enzi wawe Yesu nabafulu ante atachikula au nebaduka nebalete echinusu nabafulula buchinaga Musa John so kakati nesukura tina kakati na bano ntibulirono jio kulabisa oja kulijeti ingati niwa enemi. Na yu wajia kuru anisa. Chereza katu nukuona bisiza. Somolo kuwena nama. Kwa balabanyi niwa kani kwecha. Chizibu ateba amunda. Baina information ziba manye ndala. Na wajia ziku bisa. Choko ya galo wafurumie. Katiche chizibu awo. Mwabalabisa. So pate wazige. Kakati na yu republika niwe. Na yesu yode Roosevelt. Mbade mkuwachi no chogami enti na chobote. Baamu temula. Na yesa jia omanyo kufao nga ringa filmostensi yone ya mutia. Elana gamba atino. It takes more than that to kill a bull mouse. Tichitu wale chisinga kwa kuta sedume we mese. Yadeka ya upate nga wajita bull mouse pate. Ono egaye ya kuba ya agenda anga yali, jina kukatu. Yalibu gweba kuba. Gweba kuba. Ya gamba. Omanyo kukubango likulale. Abantu nane wago kutaka. Normally zango imide bulunjo tulude we. Nama anasaka no zaga nadamu rale ye. Ngari mwaka seka. Nadamu rale ye. Nama gamba sedume we mese. Chitu wale chisinga kwa kuta sedume we mese. Yoli musa jamu nene. Na ye chimuta asachi. Naka. Na ye chimuta asachi. Sichitegele. Omukubi yali mulunji ne mundu yali nunji na ye. Cheo gami yati abantu wabane chance. Yeah. Obera murutalo nola bichu nchoto subi na anti chisumo. Esasi nedi kubo mtu atene duweta nedi dawagwe. Na itamo yingi na mtu. Murutalo. No sange sasi waliwo battle bajita ya Gallipoli mutake yakola record yense chetera bangala ko ngabagamba chinzo okutwala emyaka ngatebadewo incident esasi amasasi ne ghetto mera lino ne bali nalyo ne liyingira esasi ne sasi yabaza wakanye edda atepirozwa babontwala twala ampura toisa muchinda esasi lili era bagaleta ngalino lyakuba sasi nayo ne liyingira. Nelisa sikachi, yali no omuulenge munda, yali na kabini munda. Elimu dene dato, nejali kubaliti. Nelili ingiramu. Nelili wawa. Nelisigaramu negee kuata wegati ya masasa abili. Mubanga negingelecha kwa. Gesanga mubanga. Nino lidaliti, nino lidaliti. Nelili kuba negee ingiramu gati. Negamaa negakwa wali. Utalo chi? Gallipoli, mufaso wa odi uo. Mumasasa agayi singa nizibuwa kumpi mwisa. Amaye, uwekati kitika. Gato merga, na henge chokubera uo. Odiso kubera uo. Nemu yafa yensi chakabera umurundi gumu kumpi. So ebintu bibera mu. Eh sasa je bayite ka mu museum. Jeri. Yee na kanawe. Uwa nyabula. Nekan. So ebyo bibera wo mu ntalo kakati nono sio de Roosevelt yafuna chance. Bote kya mu biri.
Neba kusanyalaza na otambulira wawo noda kudwanyo ne sasiryo nima ne itera ngate wafunze batenezezo mubiri te kufunze te kukozechi nodawo tituliru jamu chebuja natukana ganzo okunze okusa le gumba nabivako kati wo olumkuru alilina wano siyo kisubache bali jamu de ali deni taina gatawanya taina gatawanya mubiri so siyo de Roosevelt bamu kubechi asina yali atademo speech ye ngachizinze zinze munsawo wano Ajitade ngao manyo kukawunda suti, ajisonsa sewo. Nadia nekagundi akasawo mwela garubindi. Nakona akasonsa katia kusasili ya kubakasawo waka garubindi. Nelikuwa ne speech ya page chinana na yengo jizinze zinzo manyo kukumu. Neliko mwoku. Nevanga bulletproof. Nakambulanga akaga. Nisasili. Yada kurale na yogera. Ngesasili kubjene imana. Baka presenti ya yesi mbe waka. Nesasili gize. Ngira watingali kumi wanu nilikuwa wazi. Fezi inabana waka. Nada morali ye. So be better away your possibilities. No matter how but I'm a man. I'm not watching. I'm not watching. I'm not watching. I'm